Praise the living God. Mulinya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nice meeting you online once again. Today I want us to share a word that is in Genesis chapter 12, verses 1. You can read the whole chapter. As I'm going to be talking, you'll pick a lot. Then we're also going to see in Genesis, Yesu yebaziba mikwano, chapter 26. Yesu yebaziba. We see God as a God of a covenant. Katonda nga Katonda w'endagaano. Yesu yebaziba. Before we go any further, let us pray. Father King Almighty, I want to thank you for every person who is going to watch this video, because I know you are God of a covenant. I don't know whatever covenant that he or she entered into. I don't know whatever covenant that was done by our parents, by anyone, Father King of Glory, that those that we know and those that we do not know. For we know that you are God of a covenant, and you destroy all evil covenants. Therefore I call upon you as we cover ourselves in the precious blood of Jesus. Reign, destroy each and every powers of evil covenants, Father King of Glory. Those that were inherited, the satanic, Father King of Glory, that we did by ourselves, that we got into as we entered into witchcraft, Father King of Glory. Father, we come before you. We pray that you destroy them in the mighty name of Jesus. May you reign, Father King of Glory, as we serve you, that our children will serve you, because we serve a God of a covenant. That our children shall never lose, that our children shall never be lost, Father King of Glory, that they will always focus on you, that they will always serve you, that as we are serving you, Father King of Glory, may it be carry on from generation to generation, from our generation to the generations of our children and our children's children and our grandchildren, that they will never serve any other God apart from you. Mulinya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, give us the grace to stand and see it pass, Father King of Glory. Mulinya erya Yesu, like the way you did it for Abraham, Father, we pray that you do it for us. You did it for Isaac. You did it for Jacob, Father King of Glory. It was generation, because you are God of a covenant. May it manifest in our lives, Father King of Glory. Mulinya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. We are seeing God as a God of a covenant. Abraham served God. When he was called, we see this in Genesis chapter 12. Now the Lord said to Abraham, go from your country and from your kindred and your father's house to the land that I will show you. Katonda n'agamba Ibrahim, va mu nsi eyo, mu nsi eyo, mu nnyumba ya kitaawo, ogenda mu nsi gye ndikulaga. Yesu yebazibu. And I'll make you a great nation. Ndikufuula eggwanga eddene. I'll bless you and make your name great. Yesu yebazibu. Ndikuwa omukisa era ndifuula erinnya lyo eddene. Yesu yebazibu. I'll bless those who bless you. Naawe omukisa abo abakuwa omukisa. Yesu yebazibwa mikwano. Era Mukama asuubiza Abraham n'amugamba, you will be a great blessing. I'll bless whoever blesses you and curse whoever curses you, and I'll dishonor whoever dishonors you. That is what also some other versions say. But other versions say curse. I'll curse whoever curses you. Yesu yebazibu. Mukama alayirira Abraham n'amugamba, bw'onampeereza ndikufuula eggwanga eddene. Kati wano ekibuuzo we kijjira. Yesu yebazibwa mikwano. Gwe bazaddebo Katonda ki gwe baaweereza? Yesu yebazibwa. Ndagaano ki gye baalagaana? Yesu yebazibwa. Because we see God is a God of a covenant, and the covenant is generational. Yesu yebazibu. Buli ndagaano gy'osalawo okuyingira ng'okyali ku nsi kuno yegenda okufuga obulamu bwo bwonna. Yesu yebazibwa mikwano. Yegenda okufuga. Abaana bo gye bagenda okutambuliramu, because you already sow a seed. Oba wasiga. Y'ensonga lwaki omusamiza ajja kufuba nnyo. Alabe nti nna abagenda okumuddira, wasigala abaana abagenda okumuddira, bagenda okusikiza emisambwa gye, because oyo ye Katonda gwe yategeera. Yesu yebazibu. Agenda okukitambuza mu lunyiriri. Awe ŋŋambira gwe bazaddebo
bajjajjaabo Katonda ki gwe baaweereza gwe nange twebuuza ekibuuzo ekyo. Me myself I know. How about you who is watching me? Yesu yeebazibwe. Kitegeeza kwemukisa kw'ogenda okulya. Yesu yeebazibwe. Kitegeeza amagenda bwe gatyo bwe gagenda okubeera unless you accept and break that covenant. It will work in your life forever and ever and the generation of your children unless you decide to break that evil covenant. Bazadde b'endagaano gye baalagaana bakatonda abo be baasalawo okuweereza mu Exodus atugamba tulabula ku bakatonda abo. Ne mu Deuteronomy chapter 28 bwe weeyongera n'ogenda mu nnyiriri eziri mu eyo 45 oyo okweyongererayo ddala. It is a very long chapter. Yesu yeebazibwe. Nga tulabula obutaweereza bakatonda abala okuva ku Katonda gwe tumanyi omutuufu omuyinza w'ebintu byonna. Yesu yeebazibwe. Ogenda kwesanga mu famire twamuvaako dda. Bazadde baffe baaweereza bakatonda abala by'ebintu bye tuwere nemba nabyo up to now. Era ojja kwesanga ne mu famire nga kyeraga lwatu. Nga waliwo ekintu ky'olaba ekitagatta ekitambulira mu lunyiriri n'olunyiriri. But because of the God you accepted to serve, because of the covenant that your parents, that you decided to walk under, not until you break that covenant. Mukama agamba Abraham, amugamba ndikuwa omukisa, and your offsprings. Yesu yeebazibwe. N'ezzadde lyo. Kati gwe neebuuliza gw'asaba omukisa bazadde bo Katonda ki gwe baaweereza? Under what God are you asking for a blessing? Yesu yeebazibwe. Katonda yeerayirira mwene n'agamba Abraham, era bwe tulaba eno mu Genesis. Yesu yeebazibwa mikwano. Genesis 26. Yesu yeebazibwe. The Lord appears to Isaac. N'amugamba bw'ati, now there was famine in the land of the former. Waali enjala mu nsi eye Canaan, that was in the days of Abraham. Nga enjala eyali mu biro bya Ibrahimu. Yesu yeebazibwe. And Isaac went to Gerar. Isaac n'agenda e Gerari ewa Abimelech to the Philistines eri Abafirisuuti. Yesu yeebazibwe. And the Lord appeared to him. Katonda n'amulabikira and said, do not go to Egypt, togenda e Misiri. The Lord appeared to Isaac. He appeared to his dad. Yesu yeebazibwe. Eyalungamya Abraham n'agenda e Misiri. Yesu yeebazibwe. Uyu n'amugamba togenda e Misiri. Dwell in the land that I shall tell you. Beera mu nsi eyo gye nnaakugamba okubeeramu. Yesu yeebazibwe. N'amugamba sojourn in the land and I'll be with you. Beera mu nsi eyo era n'abeera naawe. Yesu yeebazibwa mikwano. N'amugamba I will bless you, n'akuwa omukisa. And to your offsprings I'll give these lands. Era n'eri ezzadde lyo ndiriwa ensi eno. Kyennyini kye yalayirira kitaawe, ekyo kye nkubuuza bazadde bo. Katonda ki gwe baaweereza? Lwaki ssaawa zino obulamu butabankanye? Lwaki ebintu tebitegeereka? You've tried east, west, south, north, east. Buli kimu okikoze. Abala ne mutuuka n'ogenda mu busamize ebintu ne bigaana. Which covenant did your parents take? Which oath did they make? Baakikolera wa? Yesu yeebazibwe. Tugambye Katonda w'endagaano. Ne Sitaani agoberera endagaano yo okulaba nti neetuukirira. Mulembe ku mulembe kasita muzadde w'aba yagikola. Naawe eyamuvaamu ojja kuwere nemba n'endagaano eyo until it is broken. Era egenda kumenyeka ng'osazeewo okulokoka bw'otalokoka byera biti. You'll suffer with that covenant. Oyende paka lw'oyenda. Oweereze bakatonda b'otamanya mu busamize n'obulogo paka. N'abaana b'ogenda okuzaala era ebyo bye bagenda okutegeera, because that is the foundation they found. Yesu yeebazibwe. Gwe gy'otayagala kumenya. Bazadde bo bwe banga ng'egaanye gwe gimenye. Yesu yeebazibwe. Okkirize Katonda omulamu ng'enjiri ekyabulirwa bamikwano teribeera kyakwekwasa nti tewategeera. Yesu yeebazibwe. Bwe tugenda n'amugamba nti I'll give you all these lands and I establish an oath that I swore to your father Abraham. N'amugamba ndinyweza endagaano yange, ndinyweza ekirayiro kyange ekyo nalagirira kitaawo Ibrahim. Awe nakubuuliza, which God did your father and your mother serve? Yesu yeebazibwe. Abraham alya, Isaaka alya ku mukisa gwa kitaawe Ibrahim.
Mukama akunjagalira akumpeera omukisa ozuule amazima. Yesu lyekkubo